mikwano jange mirunji mbaniza ku Hotlink Media natuse tuseda okuba wa olugambo olwa lero amukwano gwatana ba subscribing nkusaba subscribing ku Hotlink Media ka video okampele like it tugende maso onakola lero libadde sanyu jelele eriye abasoga anti president Robert Kyagulanyi Ssentamu president wa NUP aiseyo alambude ku basoga naye kugamba nti emiryango jonna jonna amakubo gonna gonna gabadde gagadwa cause the president of NUP abadenga aitako ebusoga ngaze okuchalirako ku bantu abalaba anti ndoza olaba omukwano gubadde gwa manyi sanyu libadde jelele eri abantu abebusoga especially abe kamuli babadde agenda okuchalira mukwano ngusaba mpera ka video like nange wano ku Hotlink Media ne mwana mwala Rosparo mbera ntuse tuseda okubawa nsubira olaba omukwano abantu gwebataze Bobi Wine bamulaze omukwano ogwamanyi nga bagamba nti abantu bagambye nti obachi tugenda nawe naye ekibuzo kyebuzibwa nti Bobi Wine bana abantu avudde nabe Kampala oba abasanze mukubo naye nkusaba nti ebyo byonna byonna ogenda kubanga obitegera mu maso kyenkusaba tula okalire olabeka video akakunyumire munanke gwatana ba subscribing nkusaba subscribing ate video ojimpere like osharinge nokusharinga ne comments nazo tuza niliza waneno ku Hotlink Media Bobi Wine avudeyo na gamba nti agenda ebusoga okulaba kube busoga ababuzeko emabega kawo mujukira nti Bobi Wine bali bamugana okutambula naye ero mubanda abera mubanda yayite eri ebali naberanga ayitawo era je alabi ku bantu kati olwaleero asazewo na gamba nti agenda kamuli kulaba ku bantu era abantu bamusanyukidde nnyo nsubira olaba yadde tebambadde red leero kibadde kyanjawulo nsubira olaba video teri mu ready nyo nga bulijjo nga babadde bakikola bulijjo nti babadde bategeza everyone that NUP is going somewhere naye olwaleero bakikozeseza magezi bannange ready mutini nyo naye nkulaga nti support ya manyi nyo ready era ogiraba ready ntini nyo nga ka video wokalaba ffe tubaddeyo nga tukuwa olugambo era tubaddeyo netukakasa nti tulina oluleeta era olutegere abantu basanyukidde nyo Bobi Wine okuba nti aze okubalaba ne abantu ne bamugamba nti webale tusuulira moyo olaba n'ababadde ku motoka eri waggulu babadde bamubuzako Bobi Wine abadde ku motoka waggulu naye nga tekimugana kubuzaako bano ba wansi naye nga nkusaba mukwano tula okalire video mbere nga njikuwa mu bujuvu onyumire nga nange wendi kunyumira waneeno President Robert Kyagulanyi nga abuza ku basoga abasoga bavuddeyo Asoga bavuddeyo ne bagamba naye nedda ngenda kubanga akavideo nga kuwawo mu maaso owulire abasoga bye boogedde bye baloopedde omukulu poliisi egezezzaako nga bulijjo naye nkakasa nti omubanda abeera mubanda era Bobi Wine avuddeyo n'akola ki n'atambula n'agenda gy'agenze era n'atuuka bulungi mu vidiyo ngenda kubanga nkakuwa mu maaso awo gwe tulookalire otegere Bobi Wine abadde agenda kola ki Bobi Wine kye kimututte okuva e Kampala n'agenda e Kamuli otegere bani bebakute bani kati sawa zino Bobi Wine chakola wabula nkugamba nti wekumire ku Hotlink Media obedenga otulaba buli lunako onyigawo notification bell nti buli ekijja ku Hotlink Media tochikola kye tochisubwa nange Rose Paul mbera nga ntuseda okuwa olugambo ebifuddemu gwanga byona ebiriyo mbera nga kuwa olugambo tube kamuli bavuddeyo ne bagamba nti oba basitula bidomola oba basitula amasepiki oba basitula bicya but nga bakoze ki nga batuuse babalaze pulezidenti waabwe omukwano n'amaanyi era bagambye bagendagenda paka wanatuuka simanyi ekibuzo kiri nti bajja tambula when president is coming back bajja tambula from Kamuli up to Kampala to locality ogenda kubeera nga obitegeera era nga mbikwa byonna mu bujjuvu Bobi Wine abadde musanyufu nnyo abantu nabo babadde basanyufu nnyo nsubira olaba embeera ebadde nkakkamu like
ngabantu bakakamu naye nga there is that big love that they showed Bobi Wine cause abantu babadde tebabadde bangi nnyo ku kkubo nga nawe w'obimanyi ebya Uganda sagala mbiddemu ate mbinyonyole nga fenafena tubimanyi cause tuli bantu bakodi right so aba embere ebadde webatu naye nkukakasa nti Bobi Wine abadde abuuza ku bantu Bobi Wine abantu bamugoberedde Bobi Wine okutuuka watuuse paka abantu babadde naye babadde basanyufu nnyo kubanga abasoga bagamba nti kino tekituukanga wo nawo bitegeera kino tekituukanga wo tuli basanyufu ino kubanga Bobi Wine aze mumasa ongenda kubanga nkuwa abasoga nga batu nyonyola engeri gye obusanyufu bwe baliko batuusaawo waliwo ekitundu kye batuuseekoawo poliisi negezaako okuba nti ebalemesesa naye era mukwano bayiseewo ne bagenda gye bagenda ne batuuka Bobi Wine ye alaga nti abuuza ku bantu buli watuuka buli kitundu kyatuukako abantu bangi nnyo bavuddeyo okumulabako abantu babadde basanyufu nnyo bagamba gwe mulundi gwaffe ogusooka okulabako Bobi Wine biki okumanyanga This was so serious. Avuddeyo naye ka video ngenda kubanga nkakuwa masao. Bobi Wine avudde mu motoka n'abuuza ku bantu. Bananga nkulabidde omukwano gwa Nupo. Nga kati saawa zino aba NRM tebakyali ba NRM bafuse ba Nupo. Nupo kati erina ba supporters abamanyi. Okusinziira nti Bobi Wine avudde Kampala n'agenda e Kamuli okulaba ku basoga kati saawa zino Bobi Wine obululu bwa NRM obululu bwa DP obululu bwa buli kibiina Bobi Wine abututte kati buli ku Nupu oluvannyuma olw'okuba nti avuddeyo n'agenda e Busoga n'alaba ku basoga subira olaba abantu bali eri naye bakulaga olaba ne bafande babivuddeko ne bagamba it's okay osobola ogenda yonayona gyokolaki gyogenda nsubira nawe obiraba soogera bigambo byange but you can see it nti bafande babadde wali eri naye nga ne bagamba mukulu yitawo nabeera nga abakubirako kajambo awanene ku Hotlink Media munayinze mbeera nabikuleetedde dda okuba nti obiraba era obitegeera ebifa mu ggwanga ate nze olwesipa newaayo negamba nti ku Hotlink Media tuleeta olugambo tukuleetera baseleb tukuleeta buli wamu buli ekigwawo tubeera nga tukikuwa n'obeera nga okitegeera ate notabeera mabega ne tubeera ku level yemu subira olaba abantu bagezezaako nnyo okuba nti efujjo teribeerawo tewali afuna akisidenti tewali akola ki n'abakyala babivuddeko ebyokufumba ne bagamba tukola ki tuwerekera Bobi Wine embeera bwetyo webadde era bwetyo bwekyali Kamuli awo ezo zijinja lodi zonna bazikoze ki bazigadde kati saawa zino baana ba Nupu bokka be bakola ki be bayitawo ekigambo kiri nti people power our power kyokka kyekiyimba ku jinja lodi abasoga bonna kyekiri ku mimwa gyabwe nsubira olaba babadde ne kino kye bayita nti egaali babadde n'eggaali ey'amaanyi Bobi Wine abadde n'eggaali ey'amaanyi awe Kamuli abantu obalaba baabo bagezezaako nnyo naye era biganye leero poliisi nayo newanika negamba it's okay leka bakoleki leka bagende subira olaba pulezidenti waali era waliwo space awo wenyini bayimiridde president n'avaamu mu motoka laba omukwano gwa jajja jajja ngabuza ko Bobi Wine ngagamba munange webale ku J Kamuli webale tuyamba webale ku ide Kamuli webale abantu balaze omukwano naye sijja kwogera lusoga kubanga sirumanyi nnyo naye abantu balaze Bobi Wine omukwano nti webale kujja webale nnyo abantu batuse n'okwambula president agambye nedda sijja malako nga ndi ku motoka waggulu wabula atuse n'avaamu naye naddukira ddala okubeera nti alaga abantu ali serious era aze kubalaba nti abantu ba wansi naye asobola okudduka nga bo we badduka Bobi Wine sentamu president wa Nupu
Jojo. Bana imwe yongera kubanga musubscribinga ku Hotline Media. Ebirungi bichaja era nchabireta. Nja kuletera amawulire aganupu. Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu. Onako olwaleero bikomyewa era biche bigenda maso nkusaba aka video kampele ka like ategwe owaka jakati kati kusaba ka video kampele ka like o subscribing eno subscribing abantu basanyufu bafunye mirembe bali happy bandenge okubanga balabye ko president wabwe president w'ekitongole ekiramba owekibina ekyanupu Robert Kyagulanyi Ssentamu abantu basanyufu nyo dala baduse misinde Gambi onakolwa lero ebintu bibadde so professional temubadde ready nyo naye bakulaga nti webali era basanyufu nyo webale kulaba Hotline Media webale subscribinga webale commentinga ate webale bulichimu webale kugula data kubera nga otulaba nze Rose Pearl wanene ku Hotline Media bye.